Kama yebazibwe. Kama yebazibwe. Buliza ku neighbor okuba service eno bwe gwadduka buddusi mugambe kati bantumye kubuuzaako. Say hello to your neighbor because immediately after this service they immediately take off. So tell them they have sent me to say hello to you. Abamu bakugu mu butakola mikwano n'abantu. Some people are experts in not making new friends. Teyeeguya, teyeetaaga, teyeesembereza, tayogera. They show they don't need anyone. They don't talk to them. Neither anything that creates friendship. Ekyokubiri kuuma ensawo yo. Secondly, take guard of your bag. Ekyokusatu weewala akusaba ennamba y'essimu. Thirdly, stay away and avoid anyone asking you for a contact. Abo be baffere bo nga bajja mu church. Those are tricksters who usually come into church. Era bw'aba yagikusabye edda mugambe yeggwe edda ninaanye. If they already asked you the number, so it's the first time you're seeing them, say, it's you, my neighbor. Enkya tuyingira mu kaseera ak'okunoonya Mukama okwawamu. Amen. Ennaku z'omwezi ziri 10 twagala zikozesa paka nga 22 tugenda keerawo tufune ekiseera ekimala okuva ku makya paka lwaggulo lujja kuba lwa 6 tubeere mu kusinza n'okusaba nga tekuliiko kutunula ku ssaawa. Twagala tuve mu jjengo erimu nga tugwa mu ddala, tuve mu limu tugwe mu ddala olunaku lwonna. With effect from tomorrow to 22nd, we are entering into prayer and fasting. And on that very day, the last day, we shall be in deep praise and worship, not looking at the time, but moving wave to wave in praise and worship. Okutandika olunaku lw'enkya tujja kubeera n'abasajja ba Katonda b'enjawulo. Naye nga topic gye tugenda okukwatako kati njagala gikozesa nnyo okuyita mu lunch hours. Abasajja ba Katonda b'enjawulo bagenda twegattako. Kati yagala kumanya ani naani oyo kikulu omwoyo mutukuvu yagenda okubaawo. With effect from tomorrow, we shall have men of God to join us. There is a topic that we are going to handle through the lunch hour session. I believe you're anxious knowing which men of God, but be sure that the Holy Spirit will be with us. Mwoyo mutukuvu agenda kukozesa buli muntu yenna n'abayimiridde wano. And the Holy Spirit will use everyone who will stand before us. Wandika kino twogedde ku bintu bingi n'enjagala tutandike na kino nga bwe tuyingira mu kusaba n'okunoonya Mukama. We've talked about many things as time has been passing, but I want us to talk about this as we are entering into praise and kwolesebwa kw'ekkanisa eno. As we are entering into this session, we want to talk about the vision of this church. Ekkanisa yonna mw'onoobeera memba ennyuma ng'omanyi okwolesebwa kwayo okwegatteko. If you're a member of a church, it is good that you know their vision and you team up with them in their vision. Okwolesebwa kubayamba okutunula wa gye mulaga mwenna nga mutunudde wamu. The vision helps you move in the same direction. Olw'okuba twakamala okuyiga ku nsi bbiri. Because we have learnt of the two worlds. Then zombi twagala tuzifunemu okwolesebwa. Now we want to get a vision from both the worlds. Tulina okubeera n'okwolesebwa okw'obulamu obw'omubiri. We must have the vision of the physical life. N'ekkanisa erina okubeera ng'etulaga okwolesebwa kwayo ku sayidi y'obulamu obw'omubiri. And the church must show us its vision to the side of our physical life. Ffe olw'okuba tutadde nnyo essira balancing ensi zombi. Because we as UCC, we have laid emphasis on balancing both worlds. Tulina okubeera nga tulina okwolesebwa okukulu. Therefore, we have a chief vision. Okwa sayidi y'obulamu bwaffe obw'omwoyo. That is of our spiritual life. Abantu abatalokokanga nabo babeera n'okwolesebwa naye obuzibu kwa sayidi eno. The people who are not yet born again have a vision, but the problem is a one-sided vision. Bayibuli eno eddingana ekigambo kwolesebwa. The Bible repeatedly talks about the word vision. Era katandike n'ekyandiko ekiri mu Ngero essula ya 29 onyirwa 18. Let us begin with the scripture in the book of Proverbs 29 verses 18. Twogera okwolesebwa. We are talking about vision. Okwolesebwa kuno kwawuddwamu mu bigambo nga bisatu. This word vision is divided into 2-3 words. Luwadde mba okuwandiika ng'okwolesebwa. You can write the subheading as a vision. Kigambo ekirala ky'oyinza okuwandiika wansi w'okwolesebwa gwe mugugu.
The subheadings, or what you can write beneath the word vision, is called burden. Mugugu. The burden. Nina omugugu okukola kino. People say, I have a burden to do this. Nina omugugu okutuuka wali. I have a burden to achieve this. Kati n'ekyo tujja kiraba mu byandikwa nga kiwerekera okwolesebwa. We shall see it in scriptures accompanying a vision. Okuyita mu wiki eno, okuyita mu lunch hours, ngenda kuba nga nkwata nnyo ku topic eno. Through this week and the lunch hours, I'm surely going to handle this topic. Abali ku mikutu ku leediyo mugyetegekere egenda kukuyambako nnyo. Those online and those who are listening over the radio, be prepared because this will help you a lot. Owandiike kano. And note this down. Okwolesebwa kukuyamba okutambulira ku peesiyo naye ng'omanyi gy'olaga. A vision helps you to move at your pace, but you know your destination. Bw'oba odduka nnyo. Let it be you're moving swift. Bw'oba ng'odduka nnyo. If you are moving faster, naye nga tolina gy'olaga. but going nowhere, Tolituuka gy'ogenda. surely you will never reach your Kubanga tolina destination. gy'olaga. Because you're going nowhere. Kati okwolesebwa kukuyamba Now vision helps you okumanya w'oli to know where you ne are wa w'olaga. and where you're going. Okwolesebwa kye ki? What is a vision? Kye kifaananyi ky'ekintu ekyo ky'oyagala okutuukako ekiwedde ng'ate tonnaba kituukako. The vision is the complete image of what you want to achieve, yet you've not yet achieved it. Akafunawo kawandiika. You can write it somewhere. Okwolesebwa That the vision kye kifaananyi ky'ekintu ekiwedde bwe kinaafaanana. is the complete image of what you want to Naye achieve, ng'ate the way it will look, tonnatuukayo. but yet you've not yet reached Kati there. bw'omala okiraba But and after ne getting the vision, kitandika okukusika it starts attracting you okituukeko. that you may reach it Tulina or achieve okubeera it. n'okwolesebwa kw'obulamu bwaffe obw'omubiri nga ssekinoomu. We must have our physical, the vision of our physical lives as individuals. Ate n'ekkanisa UCC erina otulaga okwolesebwa kwayo okw'ebintu ebikwatibwako. And even the church where we fellowship, UCC, has to show us the vision of our physical life. Kati the bwe tumala tangible okubeera things. ne paati eyo ey'obulamu obw'omubiri, Now, after having that part of the physical life, ebifaananyi ebyo ebitusika we twagala okutuuka. the image that drive us to what we want to achieve. Era ekkanisa erina otulaga okwolesebwa kwayo okw'obulamu obw'omwoyo, etulage ekifaananyi ekyo. The church also is all to show us the vision of its spiritual life. Myaka egiyise Previously, nazuukuka ekiro, obudde bwange obw'ekiro ntera obukozesa ekitundu kyabwo okubeerako mu kusaba, mu kusoma, okufumiintiriza, okugwa mu mukwano ne Katonda. I usually use my nights in prayer, seeking the Lord, reading, embracing Lord, loving my God. Ate olunaku olumu nali nzukkuse, One day I'd woken up, munda yange omuntu oyo atera okwogera nange n'aŋŋamba, Stephen, wandiika okukwolesebwako. and the person who usually talks to me started speaking within me, Stephen, write your vision. Ne nkola olukalala lw'ebintu bye njagala okutuukako. I wrote down a beautiful list of the things I want to achieve. Bingi byali, lisiti yali mpanvu. The list was indeed long. N'addamu n'aŋŋamba, wandiika okwolesebwako. And he told me, still, write down your vision. Ŋŋamba oba nina byendeseeyo. I felt like I've left out something. Naye nga byonna bye mpandiika bye bino ebikwatibwako. But all the things I was writing about Ne are the things that mpandiika are ne tangible. mpulira nga mpeddeyo. I felt like I'd exhausted it all. N'addamu n'agamba, wandiika okwolesebwako. But the voice still told me, write your vision. Ne mpulira nga mpeddeyo. I felt dry, now I'm exhausted. N'ayongerezaako kano, And he said, ku lisiti eyo gy'okoze, on that list that you've written down, n'entaana giteekeko. write your grave as well. Yes. Kuba byonna bye twetaaga mu bulamu obw'omubiri, Because all the things we need in the physical life, byonna all of them, bwe binaaba biwedde, after it all, entaana gy'eri. the destiny is the grave. Kiri mu bikola by'abatume 13:36. It is in the book of Acts 13:16. Dawudi bwe yamala okuweereza Mukama mu mulembe gwe, After David serving the Lord in his time, byonna bye yeetaaga ng'abituuseeko. and he had achieved all he wanted. Y'ebikola by'abatume 13:36. That is Acts 13:36, Ne sorry. yeebaka That he rested n'avunda. and he wrote. Kati mu kwolesebwa kw'obulamu bwo obw'omubiri, Now, in the vision of your physical life, entaana giteekeko. there lies your grave. Kye nakola nagenda olupapula gye luggweerako eyo gye nagiwandiikira ddala.
What I did, I went at the bottom of the page, I wrote my grave ne there. mmanya byonna bye neetaaga bwe nnaba mbituuseeko And I learned of it that after achieving it all in life, ntaana ayasamye. the grave is widely open to swallow me. Naawe ekyo kikole. You do it. Buli kye weetaaga Mukama agenda kikuwa. Whatever you need, the Lord is going to give you. Ngambye ajja kikuwa. I said He will give it to you. N'entaana ajja gikuwa. And your grave, amen. Kiki ekisomeeko mu Bayibuli? Read about it in your Bible. Ekyo kyansumulula. That really relieved me. Era senga ombuuza okwolesebwa kwange okw'obulamu obw'omubiri. And if you ask me the vision of my Nsobola physical okulaga life, ebintu bye neetaaga okutuukako. after giving you the things I want to Naye achieve, byonna nga mbituuseeko. after achieving it all, Ntaana mwali. the grave is inclusive. Wagambye watya? Bikola bya 13:36. Acts 13:36. Dawudi kubanga Dawudi bwe yamala okuweereza mu biro bye nga Katonda bwe yateesa ekyaddako. ne yeebaka n'ateekebwa eri bajjajjaabwe n'avunda. Bambi. Kati okwolesebwa kw'obulamu obw'omubiri Now, the vision of the physical life, ku ntikko yaakwo at the climax nga of buli it kimu all, nkifunye. after achieving and getting Mukama everything agenda you wanted, bituwa. because God is going to give us Ngambye surely. agenda bikuwa. I said He's going to give you. Nkikusibyeko agenda bikuwa. I force you to take it that He's going to give it to you. N'entaana togyerabira. But don't forget your grave as well. Tolowooza nti gwe wasookera mu bulamu. Don't think that you are the first person in Oyagala life. okugaggawala kituufu. Yes, you want to accumulate Ne wealth, si too. gwe mugagga akanga. But you're not a threatening Era wealthy tolina man. gw'ogenda kukanga. And there is no one you're going to threaten Tulina here. abasajja mu Bayibuli abagagga. We have men who were wealthy in the Bible. Baagaggawala. They gained wealth. Baatuuka ne ku levo y'okugaba. They mounted to a level of giving Nga out. bwe baba bagaba, And when they are giving out, bagabira mu mutwalo gwa nte, kasanvu ka ndiga, ebyo bye bagaba. they give in 10,000s of cattle, 7,000 goats. Endiga mutwalo, Sheep. embuzi kasanvu. Teebereza ng'omuntu aleese ekiweebwayo. Imagine a person coming with an offering, Gusibo guli awo agugoba agutwala ku kyaki. chasing a flock to take it to church. Naye gwe ne woosula ne ku kyalo kyewammwe n'ennyumba ya kitaawe embuzi terinnyangawo. But where you dwell, where you sleep, where you reside, your home village, you've never even gotten a goat. Ekyo Mukama agenda kikuggyako ky'olaba mu famire ye wammwe gw'ogaggawale. Amen. The Lord is going to take that off your life, what you see in your family. Katonda agenda tuwa omukisa. Amen. The Lord is going to bless us. Akikkirizamu yekka yakibakira mu bbanga n'aga nti amen. If you believe in it, you say amen. Kati ojja kukola lisiti y'ebintu bye weetaaga. Now you write down the list of the things you want, Ngamba ebikwatibwako. the physical things you desire, Obirangirire. and declare Kuno them kwe kwolesebwa kwange. that this is my vision. Agambye atya ngero 29:18. Proverbs 29:18. What does it say? awatali kwolesebwa Awatali kwolesebwa. Without vision. abantu basula okuziyizibwa. Ngero 29:18. Awatali kwolesebwa. Where there is no Abantu revelation. batambula naye nga tebalina gye balaga. People walk, but they have no destination. Tebabaako nkugiro. They have no restrictions. Tebabaako kibasika. There is nothing attracting them. Okwolesebwa kukuyamba okubeera mu layini yo nga bwe tubadde twogera emabega awo. The vision helps you to keep in your line, as we've been talking about lines and Ne bw'oba lineages. ofunye sente tomala gazisaasaanya oziteekamu ekyo ky'oyagala okutuukako. Even when you get money, you don't spend anyhow. You invest in what you want to Kati achieve. okwolesebwa okw'ekkanisa nsonga nkulu eri ba members ab'omu kyaki omwo. Now, the vision of the church is very key and important to the members in the church. Tewalibadde teweegatta nnyo ku kyaki paka ng'omaze okutegeera okwolesebwa kwayo. It would be important for you not to join any church, not until you know the vision of this church. Ate ekkanisa entuufu erina okulaga okwolesebwa kwayo kw'ebintu ebikalu byeyagala okutuukako n'eby'omwoyo. And the true church should show you the vision of the physical things they want to achieve and the spiritual things they would love to achieve. Kabakuku 2:2 atugamba, Habakkuk 2:2 says, wandiika okwolesebwa kwo. write down your vision. Buli akulabako n'akusoma Whoever sees it and reads it, akukwata dduke that will grasp it, hold of it, and swiftly run off. akwongereyo.
and take it forward. wandiika by'oyagala okutuukako. Write the things you want to achieve. wandiika ekifaananyi kyekyo ekikusika mu bulokozi. Write the image of what attracts you, what pulls you, what compels you in salvation. naku olumu nali neeyawuddeko ku lusozi. One day I had gone to the mountain for prayer. naku zino nakendeeza okgendayo ng'abantu bantawaanya. Nowadays I rarely go there because people really give kati me hard nfuna time. bufu bulala. Now I get other places. bamanya wooli. They know where you are. ali mu kayumba ako. Is in that house. This is Pastor Senfuma. oli kyakola n'asabira awo kumpi awali akayumba kaako. What it does, he prays around. koofulumako wabweru bw'eppaba. The moment you get out, nakwetaaga dda naloota ekirooto nina ekirooto kyange. oba tonnaba mumaliza mulala ali wali awoomi ng'asabaasaba mpola mpola. before you conclude with this one, another one is warming, waiting for you. oli oluba okusituka katebe n'omulala atuukira wala. nakwetaaga dda. Immediately this one leaves, another one accompanies him. Bishop, I needed you long time. bo nga baganyulwa nze nga siganyulwa. They are benefiting, but me, I'm gaining nothing. naye mba ndi ku lusozi. But as I was at the mountain, omwoyo omutukuvu n'ambuuza. the Holy Spirit questioned me. Stephen, abantu b'okulembera buli omu amanyi lwaki yalokoka? Do the people you lead, do the people that you lead know why they got saved? ddayo obabuuze. Go back and ask them. bannange bwe nakomawo nange natya. When I came back, I was shocked. gundi as gwe well. lwaki walokoka? Why are you saved? nze nalokoka I got saved kubanga because nalaba abalokole nga bazina. I saw born again dancing for the Lord and I enjoyed. kyekyamulokosa. That is why they got ye yali saved. ayagala nnyo okuzina. They loved dancing. kati bwe yasanga ekkanisa ezina ennyo Now, when they found a church dancing, n'apaakinga. he packed. ali mu kkanisa lwaki? They are in a church because of dances. nabuuza abawerako. I asked several people. nakati kanfune bembuuza owulire ekigenda mu maaso. Even now, let me ask some people and we hear what is going on. omulala lwaki walokoka? Another person, where are you saved? nali mulwadde. I was very ill ne bansabira and they prayed for me ne mpona. and I was healed. Okay, kyekyo that is the reason as to why I'm there. si kibi. It is not bad. ekyo kyali kikuleeta buleesi. It was just attracting naye you. bwe bringing wamala you in. okuwona But after healing, lwaki walokoka? why did you get salvation? natya nga abantu bampa ansa za njawulo ebitakwatagana. I was frightened, or I feared Wait, when people lwaki give me walokoka? different answers. Why are you saved? Both my parents are born again. bonna All of them. nze nalokoka dda ddi. I got saved Kuva long buto. time, since childhood. Eh? Yeah? anti abazadde bange bonna balokole Be- bonna. because all my parents are born again. kale Okay. kyukira neiba mumbulize bagamba bali naawe mpa ensonga zo. Turn to your neighbor and ask them. They are telling the other ones, but give me your reason as well. bw'olaba awuunuuna ng'omuleka. If they are just mumbling, leave them. kati okwolesebwa Now, a vision kutuyamba kutereeza ekifaananyi kya lwaki twajja mu bulokozi. helps us to put right the image of why we came into kyovala tugenda salvation. kwogerako ku sayidi y'obulamu obw'omwoyo n'obulamu obw'omubiri. That is why we are going to talk about it in the side of the physical and the side of the spirit. akyagala n'agamba amen kyesunze. Amen. If you love it, you start. kwolesebwa. The vision. okwolesebwa kye kifaananyi kyekyo nga tonnakituukako naye nga kyogendamu. A vision is the image of what we yearn to achieve. kale Habakuku 2:2 agambye ati. Habakkuk 2:2 says, awo mukama n'anziramu n'ayogera nti wandiika okwolesebwako okole bulungi ku bipande akusomamu akola atya? adduke embiro. mu kitabo kya Nakkumu essula esooka in the book of Nahum 1, okwolesebwa baakiyita mugugu. they call a vision a burden. mugugu. A burden. bw'oba olina omugugu ogw'okuzimba ennyumba. If you have a burden of building a house, olwedde mu bwongo bwe olina ekifaananyi ky'ennyumba ky'oyagala. in your image you have
in your mind you have the image of the house that you sente want. tozirina You don't have the money, kati olinawo omugugu but now you have the burden. era otambula ogamba bwenti And you walk saying, bwe ndifuna sente if sure I get money, tegeeza oyina mugugu. that means you have a burden. Okwolesebwa The vision kyekifaananyi kyekyo kye tannatuukako is the image of what we've not yet naye achieved, ng'okirubiro kituukako but we are yearning to mu achieve bulamu it, bwombi obw'omubiri oba obw'omwoyo. both spiritual and physically. Mukitegedde baganda bange? You've gotten it, brethren. Mukitegedde abooluganda? You get it. Oba osobola okkiwa erinnya nina omugugu ogw'okutuuka ku kintu bwe kiti. Or you can name it, I have a burden of achieving such and such. Kati amannya ago gombi geeyambisibwa mu Bayibuli. Those two names are used in the Bible. Muddeeyo mwetegereze nnyo okuva ku Isaaya essuula esooka, Go back and keenly look at Isaiah 1, Yeremiya essuula esooka, Jeremiah 1, Ezeekeri essuula esooka. Ezekiel 1. Ebitabo ebyo byonna nga bwe bigenda biddiriŋŋana bwe biti. As those books all follow. Naddala essuula esooka onnyo olusooka. More so, chapter 1, verse 1. Ebitabo ebimu bajja kiyita kwolesebwa, Some books it will be called vision. awala bajja kiyita mugugu, Others will be called burden. awala bajja kiyita ekigambo ekyava eri Katonda nga kyogera. Others will say the word that came from the Lord saying or speaking. Mugyebaleka abooluganda. Praise the Lord. Kati okwolesebwa kwaffe kyeki? Now, what is our vision? Mu bulamu obw'omwoyo, In the spiritual life, ekkanisa eno okwolesebwa kwayo the vision of this church, kusangibwa mu Befeso 4. it's found in Ephesians 4. Kino kye kisumuluzo ky'okwolesebwa kw'ekkanisa eno. This is the key of the vision of this church. Befeso 4 ffenna tugendewo nnyulwa 11. Let us all go in Ephesians chapter 4. Ne bw'oba verse wasomyewo 11. ekiro nange nasomyewo. Let it be you read there last night, I also did. Ne bw'oba osomyewo ku makya nange nsomyewo. Let it be you read there this morning, I also did. Befeso 4:11. Ephesians 4:11. Katonda ateekerawo abatume The Lord appoints apostles n'ateekawo bannabbi and prophets. n'ateekawo ababuulizi He appoints preachers n'ateekawo abasumba oba abalunda and appoints pastors or shepherds. n'ateekawo abasomesa And he appoints teachers as well, bayambe abakkiriza abatukuvu that they may help the holy believers okutuukirira, to be perfected, babeere nga bakula mu kutuukirira, that they may grow into perfection, babereko ekigera that they may have a measure kye batuukako. to mount to or reach to. Ekigera kino bagenda okitulaga When they portray this measure to nga us, si mulala yenna is none other than wabula ye mwana wa Katonda. that is the Son of God. Ŋŋamba mukwano gwaffe, I'm talking about our ŋŋamba friend. eyatwagala nga tetwagalikika, I'm talking about the one who erinnya lye loved us, bamuyita. Jesus. Eyo ye standadi y'okwolesebwa kwaffe okw'obulamu obw'omwoyo. That is the standard of our vision or our Omuntu spiritual wange vision. ow'omunda That my inner man akule okutuuka mu kigera eky'obukulu obw'ekifaananyi kya Kristo. that he may grow to the full stature of Christ. Eyo ye standadi yaffe. That is our standard. Pasita njagala nkufaanane. Pastor, I want to look like you. Weebale kunfaanana. Thank you very much Naye for looking kankuviira like me. otere otunuulire ddala Kristo gw'oba ofaanana. But let me move away that you may look like Christ. Oba Or jangu ongoberere nga nze bwe ngoberera Kristo. come and follow me as I follow Christ. Kristo ye standadi yaffe. Christ is our standard. Ŋŋambye Amen. standadi yaffe. Amen is our standard. Eyo kwolesebwa kwaffe okw'omwoyo. That is our spiritual vision. Omuntu wange ow'omunda akule atuuke mu kigero eky'obukulu bw'okutuukira kwa Kristo. That my inner man may grow and mount to the full stature of Christ. Ffenna Abefeso 1:11 tusomerewo wamu n'eddoboozi ddene buli eyazze ne Bayibuli bambi togitimawa n'otogisoma ejja kunyiigira nnyo. Befeso 4:11 Ephesians 4:11. bw'atuka osome tuwulire wagambye watya? Era oyo n'awa abalala okubeera abatume, n'abalala bannabbi, n'abalala ababuulizi, n'abalala abalunda, n'abayigiriza, olw'okutuukiriza abatukuvu, olw'omulimu ogw'okuweereza, olw'okuzimba omubiri gwa Kristo, Olw'okuzimba omubiri gwa Kristo, Build the body of Christ. ddoboozi ddene olw'okuzimba
omubiri gwa Kristo. To build up the body of ffe Christ. ffenna tuli mubiri gwa Kristo. All of us are the body of Christ. Kati abatume batuyambako, Now the apostles are helping us. bannabbi batulagulirako, The prophet prophesy on our lives. ababuulizi batukunga, Preachers gather us. abasumba batukuuma, And pastors guide us. abasomesa ne batusomesa, Then the teachers teach us on what to do. omubiri guzimbibwe. That the body of Christ may be built. Bwe gumala okuzimbibwa, And after it's being built, gubeerawo nga gwebase. should it sleep? Genda kulinya oluddako. Go to the next scripture. Bwe tumala okuzimbibwa mu Kristo, After being built in Christ, ffenna, all of us, ŋŋambye ffenna all of us, tufuuka baweereza. we become servants. Pasita nga tomala gagabaagaba kituuti, sande wedde gwe wabulira, neeri endala gwe waliko, ate njagala nnyo ne gundi aweerezeemu, nga ye tomuwaamu, bino si byakuwaamu. Pastor, but I don't see you giving out your pulpit. Last Sunday you were the one, the other one. I want so and so to also preach. Why don't you give him? No, these things is not of giving Olaba him. ne dokita oludde omuwaamu. Even doctor, you've delayed to Kati give nze him. gw'otomanyi olimpaamu ddi sijja kuwaamu. How about me? You don't know. When will you give me? Surely I will not give you. Sijja. I will not. Ate nga n'eri Katonda soonoonye. And I've not sinned before God. Gamba amiina yampaka. Say amen. Amen. By force. Wandiika kano, Write down this. oyina ekituuti kyo. You have your personal Lwakuba pulpit. okigayaalirira. Amen. You have your personal pulpit. Just Mbuuza, that you're negligent. mbuuza, kiri ludda wa? Ask me, where is it? Bw'otombuuza sijja kuddamu. If you don't ask me, I will not tell you. Kiri ludda wa? Where is this pulpit? Mumbuuze Ask me ku mulimu gy'okolera. at your workplace. Kye kituuti kyo. That is your pulpit. Amen. Obugalo bundaze ng'onyiize nnyo. Your hand claps were showing that you're angry at me. Bw'olemererwa okuweereza gy'okolera, If you do not minister to the people where you work from, tojja kulaba ssanyu lya kuweereza. you will not see the joy and the delight of serving. Kubanga obuweereza si bwa ku kituuti. Because the service is not at the pulpit. Ekituuti ky'abalondemu batono nnyo. The pulpit is for a few chosen ones. Ono omusajja mbadde nawe emyaka emeka? This man, how many years have been with you? Wangi? 15. Like 15 N'akamuwaamu years. gumu. I've only given him one, Naye nga mugagga muzibu. but he's so wealthy. Tetukuwa olw'okuba oli mugagga. We don't give you because you're wealthy. Totufugira mu ssente ezo ssebo. No, you don't govern us or rule us with your money. Kituuti kituuti. A pulpit is a pulpit. Naye ke Amen. natandise omuwaamu nja mwongeramu. But since I started giving him, Nja I'll give kwongeramu you, tofaayo. I'll give you more, don't worry. Gamba amiina yampaka. Say amen by force. Kati eri abalingiza aluwa agambye ati aluwa. There are those who are peeping. Who? Oyagala nnyo okukola enkolagana n'abagagga. You love making relationships with wealthy Si people. kibi, si kibi. It's not bad. It's not Jangu bad. okolagane nange ndi omu ku bagagga. But come and work with me. I'm one of the wealthy people. Amen. Endowooza yange ya kigagga. My mind and my thinking Gamba is for amen. wealthy people. Amen. Amen. Saagala olabe mugagga okankane empale. I don't want you to see a wealthy person and you shake your trousers shake. Sigala ng'oli ggwe. Remain content and remain you. Kiringa bw'olaba abazungu tovangako waya. It's like when you see the whites, don't lose temper. N'okyusa olulimi. And your language changes. Tugende ku lw'ekumi Let us go to 12. kwolesebwa. The vision. Olw'ekumi lugambye tutya tusomera wamu. Befeso 4:12. Aha. olw'okutuukiriza abatukuvu Aha. olw'omulimu ogw'okuweereza Komakaawo. olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Abatukuvu ye ggwe. The holy ones are you. Bw'oba oli mutukuvu ng'ogamba amen. If you're holy one, you say amen. Abatuukirivu ye ffe. Amen. Amen. The righteous are we. Balina okutuukirizibwa They have to be perfected olw'omulimu ogw'okuweereza. for the work of service. Ffenna All of us, tuli baweereza. we are servants. Kyukira neighbor mugambe nze ndi muweereza. Turn to your neighbor and tell them, I am a servant. Mweyagalireko. Boast in it. Mugambe bw'oba toweereze Katonda nze ŋŋenda kumuweereza. Tell them, if you will not serve God, I will serve him. Yoswa agambye nze Joshua said, I nze n'ennyumba yange and my house mukamaleyo abakamanyi nze n'ennyumba yange. Tunaaweerezanga serve the Mukama. Musa ekyo teyakyogera. Moses did not say that. Mafuta mangi.
A lot of anointing. agaleka famire yeeriye n'agenda eno. Leaves his family behind and he goes to God. Toyina w'osanga famire ya Musa There is nowhere you find Moses' family ng'eweereza Mukama. serving the Lord. Gwe togenda kubeera bw'otyo. Amen. You will not Gwe be like n'ennyumba that. y'ogenda kuweereza Mukama. Amen. You and your house are going to serve the Lord. Kubanga kati oli mu kuzimba kwolesebwa. Because right now you're building a vision. Tugenda ku lw'ekumi luwooma. Verses 13 is so sweet. Mwenna mutuuseewo? Are we there? Wow. Ekigera kyaffe eky'okwolesebwa kw'obulamu obw'omwoyo Our measure of the vision of the spiritual life ye muntu waffe ow'omunda is our inner man ayigiriziddwa who is taught, n'akula who has been ne grown yeeyambula omuntu omukadde and takes off the old self n'ayambala omuntu omupya and puts on a new mu self kifaananyi kyennyini in the real image. eky'omusajja oyo yatwagala erinnya lye bamuyita Jesus Christ. Oh, eyo tageti yaffe that is our target. kufaanana Kristo. To look like Christ. Lugendo It is a journey luwanvu and it's a long naye journey. tujja kutuuka. But we shall reach, amen. Ngambye ojja kutuuka. I said you will reach, amen. Ensobi ze bakyakulabako leero The mistakes and errors they see on you bagambe today, tofaayo, tell them worry not. eyantandika kajja kummaliriza, Amen. He who began on me will finish. ebimpangula leero enkya tebigenda kumpangula, Amen. Whatever is overcoming me today will not overcome me tomorrow. kubanga tuli mu kukula. Because we are growing. Ngambye okula. Amen. I said you're Ova mu growing. kigere ekimu ogenda mu kigere ekirala. You're living from one stature to the other. Kyawa obuto obw'omwoyo. Hate spiritual infancy. Weesibye ekipampa You're pampered eky'omwoyo. with a spiritual Oyina pamper. emyaka 8 mu bulokozi nakyo kya myaka 8. You have 8 years and your pamper is 8 years as well. Okikoleddemu obubi bwonna. You've done all the filth therein. Obusowerasowera Little house flies are following you. kyova olaba. That is why Mulokole yakoze bw'ati the born again did so and so. ng'omanya You know, abala myaka he's counting years in eyali mu salvation, kipampa. but he's in a pamper. Osobola okubeera omusumba You can't be a pastor, naye ng'olina kipampa. but having a pamper. Paasa yakoze bw'ati The pastor did so and so. bw'aba akikoze ne yeenenya If he did so and repented, aba atulaze obukulu obw'omwoyo. he has showed us the spiritual maturity. Bw'akikola n'ateenenya But if he does so and does aba not repent, atulaze obuto obw'omwoyo. he has shown us the spiritual infants. Ffenna tusobola okwonoona, We can all sin. ffenna twonoona, We all do sin. naye tetuwolereza nsobi. But the difference is pleading or excusing Gamba our errors. amen. Say amen. Tulwadde ku lwakumeka wama? 13. 13. Ffenna tulusome n'eddoboozi ddene. Let us read it. Okutuusa lwe tulituuka ffenna Ludda wa? mu bumu obw'okukkiriza n'obw'okutegeera omwana wa Katonda, lwe tulituuka okuba omuntu omu eky'obukulu obw'okutuukirira kwa Kristo. Kristo. Ye standard. That is the standard. Lwaki tukola services? Why do we make services? Lwaki tuwuliriza abayimbi? Why do we listen to the musicians? Batuyamba kukula. They help us to grow. Twongerwako. We are being added on to. Bagalatiya 4:19. Galatians 4:19. Pawulo agamba, Paul says, abaana bange abato my little children, abannuma okutuusa Kristo lw'anaabumbibwa mu mmwe. with whom I have a burden, not until Christ is molded into you. Byonna bye tuwulira Whatever we happen to, bituzimba kukula. help us to grow. Ogenda mu kigere ekya Kristo. Grow into the measure of Christ, amen. Kyekigendwa ky'enjiri ng'ebuulirwa. That is the intent of the message being Kula. preached. Is to grow. Kula. Grow. Kyukira neighbor mugambe kula. Turn to your neighbor and tell them grow. Kyukira omulala mugambe kula. And unto the other one, grow. Omuntu akuze A grown-up person akendeza ku bansabire. Bansabire. reduces, pray for me please. Bakusabire. They pray for you Paka ddi? till when? Awo ne waba akasiriikiro kubanga bwe basowaana enjirinyeemu. There is a silence. If I've stepped in a plate, Abamu ku mmwe mugenda okufuna ebiwalaata si byakuba biwalaata bya kika kyewammwe naye bwa mikono mingi egigenze ku mutwe.
Some of you are going to get bald heads. It's not because it's genetic, but because of the hands being placed unto you. oli ava wa malaya kankusabire Someone comes from a prostitute. Let me ne pray for you. gatulukuka And the anointing flows down. n'okankana omulagira eddala nti nawe ogafunidde ddala You also shake to show him that you've gotten the anointing. okuva awo ng'owulira zipu tezikyasobola kutuula Since then you feel your zippers cannot stop. weegendeza abakuteekako emikono Please be careful with the people who lay their hands on you. naawe katonda ayinza nnyo okuwulira Because the Lord can hear you as well. Amen. ŋambye katonda ayinza nnyo okuwulira essaala zo I said the Lord can hear. Hearken to Kula. your prayer. Grow. pasita nsabiraako banvuma nnyo bongerere ddala okuvuma Pastor, pray for me. They abuse me so much. Let them abuse you the more. otuuke ku ddaala erimanya Luka 6:22 Until you mount to a level of knowing Luke nti omuntu 6:22. bw'anvuma That when a person eri abuses me, katonda ogwo omukisa unto the Lord is a blessing. akuvuma yeetaaga mugamba yongeramu A person abusing you, persecuting you, torturing you, tell them add more. biweddeyo Are they done? yongeramu Add more. naye maama nnyabo But baakuvumako lumu they abused you only once. n'ovuma buli kyolabako And laba you have- neeno laba neeno enkoko etemanyi kubiika laba n'eri embwa teboggola mwenna nze mwantambadde enkukunyiza wano teziruma kwega buli kimu They abused you only once and you abused people words that are unspeakable. njebaleko abooluganda Well done. njebaleko Well done, brethren. kigambibwa nti okutabuka kw'amaka omwami ava ku mulimu nga bamutabudde n'ajja awaka n'atabula aba omukyala n'anoonya baatabula n'agwa mu baana abaana ne banoonya bye batabula bagwa mu nkoko ne bazikubaakuba It's said that families get broken families. It's progression. A man gets angry at work. He comes and abuses the wife abuses the children then disturb the animals. teeka emikono mu bbanga mugambe yesu yesu Say, Jesus, gwe kyakulabirako kyange gwe kyakulabirako you're my kyange example. gwe mukka gwenzisa gwe mukka gwenzisa You're the air that I njagala breathe. gwe njagala gwe I want gwe you. sitandadi yange gwe sitandadi yange You are my njagala standard. kufaanana njagala I want to look kufaanana like you. ŋŋenda kutunuulira gwe ngenda kutunuulira I'm going to gwe. look unto you. gwe gwe You. gwe njagala gwe gwe It's you that I njagala. love. gwe nnoonya Gwe It's you gwe that I seek. nnoonya. gwe wuyo asangibwa mu kitabo ky'oluyimba Gwe wuyo It is you asangibwa found mu in the kitabo book of ky'oluyimba. gwe kabaka Gwe kabaka. You're the king. nze mugole nze mugole I'm the bride. mpalula palula Drag me. onyingize mu kisenge Into onyingize your mu chambers. kisenge abalala banaakisanyukiramu abalala And the others will delight banakisanyukiramu abalala banaakisanyukiramu banakisanyukiramu And the others will delight therein. eyo nkolagana That is a relationship. yiyo It is your personal relationship. yiyo Your personal relationship. egeraageranyizibwa mu makkati ga musajja na mukazi abafumbo It is compared to the relationship of a married man and woman. abaana baffe tubaagala We love our children, naye tebamala gajja mu kisenge kyaffe but they don't just come into our bedroom. twateekawo amateeka There are rules. teri kuyingira Don't enter. omalako nkona You first knock. kyabagenda mu mutwe It is in their head. kisenge kyaffe It is our bedroom. kyukira akulinaanye Turn to your neighbor. mugambe beerayo n'ekisenge ne yesu wo Tell them, have a room with Jesus. kyukira n'omulala Turn to the other. abaana tubaagala We love our naye children, babeera mu distance but they are in a distance. tukawaayo kyansi nga tukazadde We give them a chance after begetting them. wiikisi ntono nnyo A few weeks. ne kasulakaawo ku kitanda kyaffe He or she sleeps in our bed. tulaba keeyongedde okuvumbavumbamuko If he or she gets enough muscles, ne mukafunira akatanda kaako you get them a baby. A olwo bed for katandisa babies. obaviira Now he started giving you space. ne keeyongera okuvumbavumbavuma The more it grows them, ne mukafulumya you take them out of the bed. Go to your bedroom. Go. maama we anajjangaeyo n'akubi genda genda. Your mother will come there and mu bigambo tetukagamba we don't tell them by words, naye ebikolwa bye tukola but the actions we do. ke kamala ne kafuluma tekalidda
If at all this child gets out of the master bedroom, they will never come back. lwalumu na lumu lwe tubawaayo kyansi Once we give them a chance, bonna ne mbayita bonna I call all of them, abo bakyalimu obutoototo those who are a bit young. ne twalawo omukeeka omunene We lay a big mat ne tuggwawo and we sleep there. naye ku olwo nsula neesabise But that day I seal myself. siba na ddembe limala I don't have enough liberty. mugyebaleka abaluganda Well done, brethren. lwaki Why? baana weebali Children are there. naye nga tebaliimu But when they are not there, buuza Mr. Gugu bwensula ajja kunnyonnyola bwensula ask Mr. Google how I sleep. He will gamba ayi yesu say, oh Lord Jesus. ddoboozi ddene ayi yesu Oh Lord Jesus. njagala enkolagana yange naawe nzekka I want my personal relationship with you. bwe njogera ku yesu ntabuka When I talk about Jesus, I go astray. ntabuka I really lose it. byange It is my naye ne bisobola relationship. bagamba But I cannot, ne mukyala wange baŋŋaano bimugamba there are words I cannot tell you, and I did not tell them to my wife mbabuulira as well. mazima mukyala wange ku nkolagana yange ne katonda alina ebintu by'atamanyi I'm telling you the truth. My wife, concerning my relationship with God, there are things she doesn't know. ng'ebyo yaŋŋamba bibyo And the Lord told me, they are yours. tobigabananga n'omuntu yenna Never share them with anyone. bulizakulinaanya Ask your neighbor. naawe oyinayo ebibyo Do you have your personal nga bibyo things? weka nyumyamu naye And are yours alone? agambye atya nedda What did your neighbor say? No? naye ng'ayinayo ebyaggaayo oli As they have words that are secret for the other guy. kale nga tumaliriza As we wind up, bakolinsi ekyokubiri nnya 2 Corinthians 4, tumugatta ku Befeso 11 we connect him to Ephesians okwolesebwa 11. kwaffe ye muntu waffe ow'omunda aziddwa obujja Our vision is the renewed inner man. mu kigera kya Kristo To mu the kigera full ky'ekifaananyi kya Kristo To the full stature of the vision of Christ. awe wali okwolesebwa kwaffe There lies our vision, okw'ebyomwoyo our spiritual vision. tukula tugenda mu ekyo We grow going into that. tulina okufunayo enjiri There is a doctrine we ought to etulaga have amadaala gaffe nga tugenda tukula that shows us our progression in nga steps. tweyubula As we rebrand. totya Don't fear. ebyakulema wiiki ewedde What hurt you last week? wiiki eno obiwangula mu linnya lya yesu Amen. Amen. You're overcoming it this week in Jesus' name. pasita gw'ogamba wiiki ewedde ekyabaddewo kiro Pastor, you're talking about last week, but there is something that happened last night. ekiro nakyo kyagenze mu byayita The night is also in the past. obuwanguzi buli mu ngalo zo Amen. Victory is in your obuwanguzi hands. buli mu ngalo zo Amen. Victory is in your hands. ayogera nammwe nali muyaga A person talking to you, I was a drug tewali addict. yanteekako mikono kungoba munjaga No one laid hands on me to take away the nali habit. mwenzi I was so a great fornicator. Oh, nabonaabona emyaka gyaye gyasooka mu bulokole I suffered my first years in salvation. otula mu kyaki ng'obaza bubaza You sit in church just timing. ayaya laba ekyo Oh, see that one. laba kiri ekiwala Look at the other girl. senga nze mbadde pasita wawano If I was the pastor of this church, naali wasuza oli I would marry the other oba one. okyali ku oli oli naye ayayayaya laba As you're still looking at the other one, another one passes and you're like, oh senga my nze God. mbadde yesu If I was Jesus, bonna nandibawasiza I would marry all oli of them. wakati mu saavisi obaza ebyo You're in the middle of the service, but just timing who to take. naye leero si bwe ntyo bwe ndi Amen. But today that is not how I am. obugalo bwange Whose hand claps? bwa yesu oba bwange Are they for Jesus or for me? ng'obuweereza bwe nasooka okuyingiramu The first ministry I entered in bwali bubiri was 2. kubuulira njiri yanju ku nju To preach door to door. obwokubiri The second one, kubeera mukebezi nga ntudde wansi to be an usher as I'm seated down. mu kyaki nga ndi mukebezi I was an usher who checks. otula mu kyaki You sit in church, n'otandika okutuuza abantu you start making people sit. nga njagala biwala bye biba binninaana bwe I only wanted ladies to be next to me. omukadde bwe yajjanga When an elderly could ng'oyo come, mugoba mu birowoozo I chased them away in my mind. mukama yamba Lord, tanninaana help me that they may not sit next to era me. naye naawuliranga eddoboozi ly'ebirowoozo byange And they could hear the voice of my thoughts. ne yeeyongerayo They move on to oyo another ne mbeera place. mukebezi amugobye
And now the usher is just the person bandi away. awo As I'm there, andabikira obulungi najja a nice looking person nempulya nga comes. muyita mu birowoozo tuula wano I feel tuula like calling them in my thoughts, sit here, sit here. nga saavisi yange eggwako ndi mu ebyo My service could end me thinking about that. naye mmwe mwesimye tebibabeerangako But you're lucky such things have never happened to you. kyukira neiba mubuuze naye naawe byakubeerako Turn to your neighbor and ask them, have they ever... bw'olaba asese nnyo ng'omanya aha If they've laughed so much, you just know they've remembered. siri nzekka. I'm not alone. olunaku olumu nali mukebezi ntudde mabega eyo One day I was an usher seated behind, ntawaana mu birowoozo byayonooneka struggling in my mind. My mind was corrupt. ebirowoozo byange byatandika okwonooneka ku myaka 9 My mind started getting corrupt at 9 years. neyatwala embeerera yange nkyamujjukira And I remember the person who took my virginity, mukazi mukulu an elderly girl. twali tuzanya jangu nkwekule We are playing hide and seek. byali wange temutya mwe muli bulungi mwenzemu It was at my place, don't worry. ntudde mu kyaki Seated in the church, ng'oba buli mukadde saagala musajja kunninaana chasing away every old woman. I don't want a man to be naye next mukamwa to me, sinyeega but I don't speak out galowoozo in my thought. ku olwo That day, lulabika lwannamira okusinza ku siteegi kwe nnali I think it was a successful day. buli gwe According to my nalowoozanga state. okuninaana ye yajjanga nanninaana Whoever I thought to be next to me nempulira was nga next to me. saavisi egenda okunnyumira I olwaleero felt like I'm going to enjoy this service today. baagiranga ne batugamba They used to tell buuza us, ku nayibawo nayanguwanga mangu say hello to your neighbor, I would swiftly do it. nalinga ibulayimu nga sala amusindise wa agali I was like Abraham being sent to Hagar by Sarah. oyo n'atuula omulala n'ayingira ne ŋŋamba senga n'oyo yandinaana sayidi eno nembeera mu babiri bwe nti One sat on my right, and another one was coming in. I was like, how I wish this one sits on my left too, and I'm in naye two. leero si bwe ndi. Amen. But today, that is not how I am. bw'oba olina ekikutawaanya kijja kukoma mu linnya erya yesu Amen. If something is bothering you, hindering kubanga you, oli mu stop. lugendo okula Because you are in a journey, you're growing. okula You're growing. oli ekigambo okule You're eating the word to grow. gamba amen. Amen. ebyo tebibamale Won't that be enough? teeka emikono mu bbanga Put your hands in the air. mugambe yesu njagala kwagala Say, Lord yesu njagala kwagala ddoboozi ddene yesu njagala kwagala Yesu Jesus, I njagala want to love you. kwagala. gwe bendera yange Gwe bendera You are my yange. flag. gwe standadi yange Gwe standard You are my yange. standard. gwe kwolesebwa kwange Kwolesebwa You are my kwange. vision. bwe wabeerawo gwe njagala okufaanana If I Wabeerawo want to be njagala like okufaanana. one, njagala kufaanana gwe I want to look like you, Jesus. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. bonna ne bagamba amen Amen. ne bongerezaako ne bagamba amen. Amen. zingako bayiboyo Cover your Bible, naye kano kawulirize but listen to this. eri abamu There are people enkolaganayo ne yesu whose relationship with God, baagala with mukono Jesus, gwe they want his hand ogugabirira omugaati His hand that provides bread. awo nga basinza Then they say, Amen. musajja yatuwadde emigaati ne tulya ne tukkuta The man gave us bread to satiety. yesu ng'omwagalako ngalo You just love Jesus with your hands. yesu omwagalako mukono gwe deno bwoti You love Jesus because of his hand. abalala The others, yesu Jesus, bamwagalako waleti they love his wallet. What is therein? kama mpa ku sente Lord, give me some money. toyagala kutunula feesi ye You don't want to look at his face, sente but you need the money. naye tulinayo nabali abagwa ku bigere bye But there are those who lay on his feet ne bayiwaawo omutima gwabwe and they pour down their heart. ne bakwata n'eccupa yaabwe ey'omuwendo omungi And they get their oil, which ne is bagamba expensive. omusajja ono mutegedde And they say, I have known ebyange this bye man. nnina kambimuwa abirinnyeeko Let me give him whatever I have that he may step on it. olina n'okutuuka ku ddaala You must mount to a nga ku mulundi level. guno oyagala maaso ge And this time you need his eye omugambe contact. njagala kulaba And tell him, I want to see you. obeereko nga muganda waffe musa And be like our friend Moses. mukama yamugamba
God told him, gye mugenda where you're going, sijja kgenda nammwe I will not go with you. kankuwe malayika. But let me give you an angel. Musa yasimba ekkuuli Moses Mugamba, denied. Mukama, Said, Lord, bw'oba otuwa bamalayika if you're giving us an angel, tetuvaawo we wano. are not leaving. Wangi What? wangi What? Katonda n'agamba nkuwa malayika God saying, I'm giving you an angel to lead agende you. nammwe To lead you. n'ogamba And you said, no, siva na wano I will not leave this place. paka nga oŋŋambye mbw ogenda naffe. Not until you tell me you're going with us. Ogaana ani? Who are you? Ani gw'ogamba? Who are you telling to? Olina otya choice Which choice do you have? ogaane malayika To say not, to deny an omugambe angel. njagala ggwe. And you tell him, Lord, I need you. Yenkolagana ya kika kya That waggulu. is a high relationship. Eyo gye tugendako. That is where we are going. Mukama n'amugamba And the Lord told him, Musa Moses, gwe nkumanyi I know you. vaayo Get away, bano mbatte. that I may kill these people. Musa n'amugamba ogambye otya? And Moses said, what did you say? Kubatta? To kill them? No. Bwe bibeera bya kubatta If it is to kill them, nsangula mu kitabo ky'obulamu nze. arrest me from the book of the Bw'omala living. okunsangulayo After arresting me, basaanyeewo. kill them. Bw'eba peeni nga Katonda yali agikutte If the Lord was holding the pen, nsangule ggwe. I arrest your name, Katonda n'agiteeka wansi. the Lord put it down. Kiki ekyo? What is that? Nkolagana. It is a Eyo relationship. gye nkwagalako ogendeko. Amen. That is the relationship I want you to mount Ngambye to. gye nkwagaliza. I said that is what I desire for Eyo you. bazimba nzimbe. That one is constructed. Yimirira and ku built. magulu go n'omutima gwo oguyaayaana. Raise up on your feet with your yearning heart. Yimirira ku magulu go. Raise up on your feet. Emikono mu bbanga. Your- Yesu. Jesus. Ddoboozi ddene Yesu. Jesus. Abakunoonya ne bakulaba. Those who seek you and find you. Bakunoonya batya? How do they seek for you? Njagala kuteera mutima gwange. I want to release my heart unto Eryo you. eddoboozi terimala, njagala kuteera mutima gwange. I want to release my heart unto you. Njagala kugwa mu mukwano naawe. I want to fall in love with you, Lord. Funayo ebigambo eby'okusinza nga bibyo. Get words of worship of your own. Rashatarabakohoka. Tell him I love you, Jesus. In your own words. Adore him. Yandararara roboko setere. We love you, Jesus. Lord, I need you and I adore you. Kama nsembeza woli. Bring me close to you. Robo zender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 e. Yandaraba setere. Rabba Randa rabba sendere ba ma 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 Yanda rabba sata rabba korobo koye ma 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 Mutukuvu ye Mukama owamanyi mwana gwendiga oli mutukuvu ye Mukama owamanyi mwana gwendiga mutukuvu
yanjuluza akamwa Mutukubu Yesu, Mutukubu Yekwe Mukama Owamani Omwana Mwana Bwendika Omwana Mwana Bwendika. You are holy, you are holy, holy God. Are you Lord God? Almighty. You are worthy. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. You are holy. You are holy. Holy God. Holy. Are you Lord God? Are you Lord God? Almighty. You are worthy. Yes, you are. Yes, you are. Holy, holy. You are holy. You are holy. Are you Lord God? Are you Lord God? Almighty. You are worthy. What is the Lord? What is the Lord? With your arms lifted up, we sing hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Raise your voice and tell him hallelujah. Say, hallelujah. You are holy. You are holy, Lord. Are you Lord God? Almighty. You are worthy, Lord. You are, you are, you are, you are, you are holy. Yeah, yeah, yeah. Holy Lord. nywegera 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 Yesu With your arms lifted up, say, this is the air I breathe.